Okubangulwa kuno kukulungudde ebbanga lya myezi ebiri nga kikakasiddwa nti bano batendekeddwa ekimala okugenda okutandika obuweereza mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga ne bafulumiziddwa mu ttendekero ly'abasirikale ebwe bajja eryatandikibwa mu mwaka gwa 2015 n'omulamwa ogw'okubangula abasirikale naddala ku nsonga y'okukuuma eddembe ly'obuntu wamu n'enneeyisa ennungi n'omuntu wa bulijjo. Omukwanaganya w'emirimu mu Poliisi Godfrey Golooba asabye bannayuganda obutakyamuukirira naddala mu kaseera nga kano nga beetegekera ennaku enkulu kubanga kino kiyinza okuwa abakyamu ekyanya ne bakuba eggwanga awabi. Ono era asonze olunwe mu bakayungirizi b'ettaka nti be bakyasinze okuleeta obuvuyo n'okuvumaganya poliisi bwe kituuka ku nsonga z'ettaka. Mubayita babbulooka abakayungirizi be basinga okukola ki? Okutabulatabula. Kati tunuulira famire erimu abaana mukaaga ababiri ne batunda ng'abaana tebakoze eki? Tebabuuliddwako. Kakati bwe bamanya bali abana be bajja ne bakola ki? Ne bagamba neddaffe tetwakuguza so akavuyo ne kakola ki? Ne katandikirawo. Kati ng'offe poliisi tuli supposed oba mulimu gwaffe okuwuliriza enjuyi zonna. Suubira nti bwe banaddayo bajja kuyamba abo abavubuka abakolera wansi waabwe okubalaga ekkubo eggolokofu tubeere nga tutambula bulungi. Yes, abapoliisi Martin Yokoth Ochola mu kwogera kwe alambisa abafulumiziddwa ku bye balina okugoberera mu buweereza bwe bagendako. Process of police training is not an event but a long and tedious process. It requires hard work, dedication, commitment and trust, which are also key ingredients of the sum total of police discipline. Ono era asibiridde abasomeseddwa entanda ey'okubeera abeerufu wamu n'okunyikiza eky'okukuuma eddembe ly'obuntu. Effectively plan and conduct police operations. Two, develop and apply institutional leadership and management best practices, especially when handling the human and non-human resources under your control. Ayongedde okukkaatiriza omulanga gwa President Museveni ogw'abasirikale okwewala okuboggolera abantu nga bakola ku nsonga zaabwe wamu n'okubeera ekyokulabirako ekirungi mu bitundu gye bagenda okukolera. Have a clear mind and kind heart. As His Excellency the President said the other day, you should not shout at people. Joan Nabowes ne Rachel Namoli, BBS Telefina. Fue mu obwebyokwe